Abantu 77 be bafiiridde mu bubenje bw'oku nguudo wiiki gye tukubye amabega. 2019 bafunye obuvune obw'amaanyi ate abalala 155 ne bafuna ebisaga ebitonotono. Mu bafiiridde mu bubenje 41 babadde ba pikipiki ng'ate 6 babadde basaabaze. Abatambuze ebigere 27 be bafiiridde mu bubenje buno. Ebireeta oba ebyaleeta buno obubenje bwe twogeddeko, ekisingira ddala kwali kuvuga endiima ate n'okubanga bayisa ate nga bayisiza awacham obanga bayisa obubi. Ate mu kitundu ky'ebbanda omusajja ategeerekeseeko erya Colin Mugabe akwatiddwa ng'agambibwa okubanga asangiddwa n'ebyuma ebikola bbomu. Kiddiridde kimu ku byuma bino okutulika. Okwatuvirako okuzuula bomu enkolerere eyokubiri mu nyumba Mugabe Collins mwe yali mpozi ne tusanga n'ebintu ebirala ebiyamba mu kukola bomu enkolerere. Mwalimu jerikanzi 3 eza nitric acid, methanol, mwalimu potassium nitrate, ebiwandiiko oli byasobola okugoberera ng'azimba oba ng'akola bbomu. Mu bumenyi bw'amateeka obulala, poliisi etegeezezza ng'omukozi w'ekitongole kya NIRA Asimu Efabe akolera mu disitulikiti y'e Kole bw'agombeddwamu obwala ng'agambibwa okujja ebyuma gy'akolera n'abireeta e Kampala nga tafunye lukusa. Ono kigambibwa nti abadde azze kuwandiisa abantu bafuna endagamuntu nga tebayise mu mitendera. Ekitale kikye kino kyali kikontana n'enkola eya NIRA awamu n'empeereza yaayo. Abamu ku abo be yali awandiisa yali abawandiisa ne mu kiro ng'obudde bugenze ate nga tekikkirizibwa mu NIRA. Kw'okunoonyereza ku ngeri abayizi b'essomero lya Nakanyonyi gye baalyamu emmere yalwaza abasinga obungi kukyagenda mu maaso. Abaana babiri beetaddemu emiguwa ne bejja mu budde ebweyogerere mu Wakiso ne Kasubi mu Kampala. Omu yasose kufuna butakkaanya ne mukulu we ku kitaawe omutuufu. Omuyizi omulala nga ye wa myaka 17 yeeyimbyemu omuguwa oluvannyuma lw'okunenyezebwako ku ky'okubba essimu. Ndi Ivan Kahwa, wano mu Kampala.